Uganda, Byogere. Aba wiriza rubogora simbo. Go, emporo koma yede. Hey, urugume, yo simbe uruguma. Nanabye posti yo ku Facebook. Ugamba nti jembu de original. Yama. No, gamba, the two artists should learn to pay the creators. Yama. I think we only know what Jim would do. Yama. Yabadia Katuli Marajim. Yama. Timuak Watagani. That is really good when you automatic to Wap Watagani. No, Zuba. Zuba Monsasura direct. Sasura, no, we didn't know. Kumanya abantu abantu sente zibula naye olulimi oluvoola olwandamayiningi omuntu kubeera ne voice note zenziyina ne baloyabanga nazibawadde ng'azalawa olulimi olw'okuzalawa lubi nnyo in fact sente naawe olina obuntu akubanja maanyi ne bantu bonna betukolera izo mugaa mukama wange nsasula nakunnyonnyola ng'omuntu naye okukozesa olulimi oluzalawa. Azala watia. Ah, man, ulina gamba atete mbira vasiru. Ati njagala mbiri mwa magezi. Man, kati omuntu talambutu kukuja kwanga kwa msiru. Omuntu akolele cha akabi, nechigwa mkonsepti ya kukati omusiru. Njagala nao chitegele. Bebe kulu mwari mkula kanyako before? Ati kwa achi, na mkuli la katonu. Wakuli la unga mbude unga nkaya na katonu. Nibakaba katonu kwa mkule la. Na kwa la pandi, wa inga uli la unga mbude unkaya na. Mutama nyo na mkuli ni njimba bili, wa uli la mbude unkaya na. Uchitegele. That contract was okay. Erana jikuwa saganya ni Joshi. Joshi ngachari manager we. Joshi ya jikuwa saganya contract. Kwa Joshi ya making sure omuyimbi. Tako la video, tako la kintucho nanga tanda kigia inga stepe soka. Kutitegi ili yu uyimba uluva. Na hika tuobuzivu wa uyimbi, afuno uyimba nata niko kufunuliani agendo ushutinga. Nginda kuwa mbalachi. Kati nata niko kuwela bireno, umutu ya tando idea ngatazi yuo. Kutitegira, kamukutize kema lwe gabulani. Unawesu njiko kumida kunja matayo. Orwe roya mbadi waliwe ya huji. Evizigo vewe sige waliwe ya vijija. Estimu diyo koze sa application ze ina bulichimicho na. That means okuyia. Chintu cha manye nyo nebwe webu ze mwulamu wawu chango vila wachiche waliole se kunsinga techiva deo. Sabuli wa mkoleda, estimu waji mkoleda, seminti kwa sui, bichyo na waliwe mtu ya kera kumachana akona chi. Na alikola, bulichimicho na. Mwichyo kola choko mpozu kuzaro mwani. Nevi nevi ntuwe vila labi yonabia tuwe trole la muwari uwa wa ntuwa wakita kumachane baji creating. That means betaka create credit ne respect. No kuba wa okufasa surakantu kabu wakato no kuboke wako lachi. Chiba vila wako lindi na uba gendeba feeding familiza. Black skin, awa wandisi mwine mpola. Ndi omuhimi na sora kula vimba lo mu studio. Nga gomu wa nistoli hivu. Chino chidja chita bevogu geno kulikodi mwimba. Kukeno kukuma na gotomani. Ate nari uo. Balu tuwa leri. Ono producer yakubwe mulimba omita Kirahidi Pro. Ero genda kuli ro original ojikubira abantu. Kirahidi Pro alwade Roni, Roni ero style tajimanyi. Roni ali mukuumbirira ebayiga buyiza abo. Okitegeera. Roni tanatuka ku level etegeerera banna Uganda, munna Uganda okubulio wa wansi. Chovula wa vaya tena ina azalawa. Njagala okubwo luyimba lwa njagala nkubuli lwa lero. Okuva mu music. Okubolo yimba lwangu lwagye mbuddo original. Okubeno runo yimba lwe bawumbiridde ne producer yonna. Okitegeera apart from okulemererwa okusasula. Ne ki no olukola producer yangu lwamulemye execution yomuyimbi ne bimulema ate n'okusasula ne bigaana. Nange nnyini oluyimba bulijjo nduwulira nga mpulira kasasiro ne nga bampe ssente zange nzivemu ate ne bampeeza olulimi oluvoola. Ningamba, nintula ni baloye bange, nimagamba no it's okay. To ina agreement na ye ya kusasula, kuli wadde mbogenda maso ni project hiyo. Kakati, atuka ato kolo vimba, na ima inti ya asasula wako na asasula ke chitungu, no mkolira. Bwomala yo na nanti abantu wakole ni nyimba, wakole uliimba. Na yo mundu, tabe la confident, ngaluli mudobo zivyo. Agamba kanyimbe mpulirewe na asawu ndinga. Nera tuli mu Uganda tuli ba Seruganda. Wabona nze chenku teka koto furumi oluyimba nga tonu nansa sula. Echo jisimba kesila. Tokuwa tolimba na kubate lumi na kuka uwo anile singo inagreement. Iti nkubuzi zo oluyimba. Kubanga nzo oluyimba lwo nina mbeda na lukola ni mbeda ne detail bizaro the date siko oluyimba luma ze miyake. Etani. Luma ze miyake etani na lukola ni Kirahidi Pro. E miyake etani mbaga.
Ochitegeera. Lwaki luzze kati luvuddeyo kati? Anti luba lwali luyimba lwange. Ochitegeera nkugambe mbadde nkolagana ne Rasimari wali ukyali ayinga akola bedde ku nga muta Rasimari. Omuntu emabega yina nga mukola ebbiri. Kati nga mbeera naye ate naye wano nga mukola demozi zange. Kati nga yamusunirako era yamusunirako ne katono. Nti owaayo nze mbeera ne pulaka naye ayina ekintu kye yakoze eri. Namusunirako ne kwafa ndi wayini. Kati namusunirako kujja embudde kuba mbeera naye wano nga tukola ennyimba zange. Kati bwamusunirako namugamba naye kubanga yamubuulira ne katono yamubuulira ne kwafa ndi wayini ne kululu. Naye kati obuze message yagiweereza Rasta bambi nga naye amuzaala wa kyankwasizza nnyo ennaku bwe naweereza message za bebe kkulu ng'azaawa ne Rasta. Rasta si mukozi we, ekitegeera si mukozi wa gavumenti, tebamusasula naye bamukubidde amasimu eggulo nga bamutiisatiisa nga bebe kkulu agamba screenshot ze zonna nziyina ng'agamba mbu ye mugagga nnyo ayina ssente ezisobola okukola kyokuzikiza buli kimu ne bwe tugenda mu kkooti ye ayina ssente, okitegeera? So is it about money? Tugenda corruptinga system onyigiriza abantu abalala, kitegeera? Bwe kirina okubeera nti okozesa ssente n'onyigiriza abantu abalala bonna, lwaki ssente tozikozesa okusasula we zirina okugenda, kitegeera? Black skin wagezezza okugenda ate kati nyinza otuuka eno kyobola nga nina messages ezo yansindikira nengamba kati nentula ne baloya bange ttiimu yange yabaloya ne bangamba no, what do you want? Ne mbagamba nze sawa zino message yange ekolana nnyo bw'oba ompadde ssente naye ng'ate n'ekisinga obukulu nga tukwatagana. Naye bw'otandika okunzivoola, then that means ne message yange mba sikyayagala biba bintamye. Kati kiba nina okukuleka era netegeka ne baloya bange ne bangamba no, bw'oba tolina contract naye oli waddemu ogenda maaso n'oluki n'oluyimba lwokati nze kye nasazeewo kwe kuta muziki wange mweyimbire oyo naye muveeko, ekitegedde? Mu poosi yomu abaddemu abantu babiri ate nga bayimbi b'amaanyi naye oyogera ku omu yawa ate yoza nze nzibikirira kati nze kangubuulire buladi nze ondaba amazima sirina muntu gwe ntya wadde zero because nze I stand on truth nyimirira ku mazima abantu be nali ngamba nali ntaddemu kamiliyoni teyansasula ku tatizo, okitegeera? Nakola oluyimba lwa tatizo negenda nembeera ku vidiyo n'akeera enkeera n'awa krediti bavikiseni bano obuwalawala obubeera eri nabonna n'abaleeta donati ku olwo n'abawa big ups ng'omuwandiisi tannamusasula tannaba nakunyega n'atamunyeganako kati neŋŋamba naye mwana bano ndooza bazalawo buzalayi omuntu waba akwadde ekintu simple. There is a small difference, Mwana. Just be humble, appreciate, and respect. Ochitegeera. Simple, when say gende maso. Ochitegeera. Chokora aluri yari hava yunga zara wa diamond. Womanyi diamond ya bantu ba chusizo ulamu wawu. Womanyi communities diamond yungiri jazi chusiza. Nse jaga lomburi yoga na bayimbi ba fawa wa kuru. Ba chusiza community ba kia. Teba inazi ba chusiza. Ochitegeera. Ne studios evakola ntiza kuyamba wavubuka ebyuma babikwata ne babitwala mu nyumba zaabwe ne babisibiramu, okitegeera? Nti bagezaako okulwanyisa talent, tebagezaako nze kennyini nabuuza bebe kkulu ne mugamba why do you think nti abayimbi bonna we bayimba Uganda tebatuuka ku level za mmweyo mu abantu abasatu nakimubuuza nga ntudde nawuwe waka naŋŋamba awo twasibawo kufulu mwenda era asobola okijjukira ya. So what do you mean by that? Bw'oyogera ekyekito ekyo bw'otegeezezza awo twasibawo kufulu mwenda kitegeeza ki ekyo? Okitegeera? Kiba kitegeeza nti mukikola intentionally okunyigiriza bano abaana abato abakola ki abavaayo temubawa gap because you still fight for the same market, okitegeera? Abandi badde ba export ne bawa ku bano abaana ne endorsement season entono abaana abato abatandika ne bagenda zikola ki Bobi Wine juzi wabula banga embracing ani Zex, okitegeera? Nti Bobi Wine ye kimuyamba abuuka mangu, okitegeera? N'agamba kati kino tekikola kati nina okukyusa mwana, okitegeera? Kyekimusinzira ekyo okulaba baatandika nga yali emabega kati yali ku topu buli muntu akola ki ayiga ku ye yayogedde ku mwana birangirangi n'agamba nonono this is namuwana ekirabo, okitegeera? N'olaba nga amwendoozimu, okitegeera? Naye bano olaba oliya postinga n'agamba bano ababiri tewali agenda kuvaawo ku ddiiru ki nga tokyasobola nakuwandika wadde sentence, okitegeera? Ekyo si kye kizibu naye bulangi respect kintu kikulu nnyo era ne bw'olaba nti ffe tuvaayo wetu kati nze nsobola n'okuvaayo abawandiisa abalala batya mbu ogenda kwogera ku bayimbi tebagenda kudda wo okuyimba munonaki naye abatera obateeka mu nnyimba bulabi ebyo byonna kasasiro omuntu muwe ssente ze mutegeeraganye olaba bulabi oyinza okuba nga gwenze ondaba kupala naye kugamba nayekuleetera ekidomola ky'amazzi mpa siringi abiri
abi diabo gampe zema nyengiri jengendo ugate tenkanyamu ni hata tu deino gakati gosa asomba amazo yugira chi nse kumanyi atichichi chichiko botegeza disrespect chichisingo bukuru arrogance ochitegeza chikibi nyo mute lokuwa yu number of songs yulina alonda ko inaranaziza guwa mwabu nyingo mekukurona kuyo kati emawe gana muwa ko nga yeta ame nyimba tano nemu wake nyimba kumi na nyia ochitegeza nga wali unakutubira tumugamba n'abantu bantu mwaka wekura nabo enyimba tuwa tuwa time on eno business uzu kola nga tukoze sama sanyaze tuli ya tunywa netu kola nyimba kumi na nyia netu zimua nejoshi yali manager seleri netu zimua alondeko enyimba zagendo koze sa but because why was system wene yokuzikiza akayimba kana akalaba bwakalika ateka genda omuyimbi omulala genda kayimba ateka munyigirize so alwao nazidirei nga agama ngenda kulondako miaka esatu nenzimulekira zonna ukitegeera so kati nenkyera bida ukitegeera because nze ne Ugandan industry fetu jiteekamu music industry fetu jiteekamu tovola bangula kubulira nyimba ze pandise okuva kuti chikole muntu nyo washiba ndi wanja ulo agenda kusile ala stani tonke mamuwe akopi kati katono kwa nkolera apandi wayi ni mbuzi za kutu besan na sima tuka FC sima ya 32 buchanga toita ba sima isuwa na zima la yu ochitegera that means nze mbe la katonda wawo na ya wu nana tekuli kwa numa gandu na iya mpani kibla that's katolaba chida na mbuku media nchi ufuno uimba umuimbi na uleta na uru playinga na wei ino gena nononyeza na kuproduce ya lukozi nononyeza na kumuandisi yomu imbi atuka walinga hii atandikila wakuzimba chintuchi because baina obudongo kanjite budongo boba la uoza nti yomu imbi ya inakola bulichimu omu imbi yomu imbi kubwa imba itacho ufula wa promoter wakabu ita kuchivu uta ita muandisi aita muimbi ya imbi yomu imba so o promoter tayagala kumanyo bali ya luandika uchitegira na ye abaana bano yaluwandiise eyakubye gita eyakubye bassi tubanyigiriza kubeera eri mu kasasiro nze nayogerako n'omuyimbi wano omuyimbi wano omulala ye sijja mwogerako naye yagamba nti ye ayagala ba producer ate w'amaanyi time weituka nja mwogerako nagamba nze njagala producer nga tewali amumanyi producer abeereeyo nga musawo muganda mugumira eyo nengenda muŋŋano nogako bunozi temugamba kati ebirotu bya producer byo ogenda kuwoa tasobola naye ng'owulira muyimbi ayina erinnya abantu bamufollowinga ayina abaana abaagala okubeera nga ye nga ye agamba bwafuna producer agenda mukweka eyo alinga musawo we muganda anogako bunozi kati we ebirooto byoyo producer byo biba birazeewa naye ng'ate abeera ne subi nti nkoze nono agenda kunzijayo nga gwe ekintu kyogamba ono otadde otavaayo wagezako okugyayo emikono bwati ng'otandika okugamba otajja kusobola oyo omuvumirira okitegedde black skin ogambye embebe kuba alina ennyimba zendala no, in the kati, final contract ya soka. Nakitegeera. Sijja kubulira na sente zenamfinanze kubanga saga okujjako nga anyize button. Bwanyiga button nga nange nyiga button. Naye twalina contract ya soka yali ya nyimba kumi. Written contract ye bagenda manza. Iye ya soka yali written contract ne Josh ne tujisayiningako. It was a written contract. Beba ino kubira nazo atenze ino kubira nazo zaati. Beba ino kubira nazo because beba gula. Beba ino kulaga apuvo ntibangula ko. Ukitegide. Nze byange yibera yo nina jembi kumira. But beba ita nze. Eyo negwa. Ukitegira era twajikolagana ne Josh nga kya ali manager we Josh yaine mwenge byamanyo okurunninga ebintu bya bebe kuu. Ukitegira. Ila ba okurashika kwa bisaga bingi la musibima nyinyo but yeze kwenda nakulagana nga na ye era safu na mu fiction ina ye tege yama akatalekeka na dala message ogene ni bebe ku kati zengu gambi na gambi bagenda ku tayari kati zengu bulira wali tutegera ekiri tayari ngisomu ebuntu ki kubanti byayimba te byakola bya ibanga tebikyakola tebikyapiringa that's why bajje wa bantu ngaffe ukitegeera muswahili anasema unaweza kuamua kupindua meza usomono sala we meza nojikola chi nojivunika saizi nimepindua meza ukitegeera
nina interview at Dar es Salaam tegera nina ku Kiras FM nina ku Wasafi FM nina ku Citizen na Kenya nina ku KTN tegera ne kiss nina ibuli nyinyi nyo already na bookings at that program zangu nina management already it Proud Studios already managing a music wanga because they feel sorry for me okubanti kwanta content wanga ne mu abantu abatasima abagenda okurunning ekintu kyange music wanga mweyimbire yamukoli wagange ngesomere kuba wembaddenga wa apart from okwa appreciating ogasa sulira wa the message ebefanagana bagasoma bubi kyogamba oluyimba yaluyimbye bubi agenda okumenya envudde obuuza abantu olina program bayaka dakiika olimbola dakiika ssatu buli lumu luweke dakiika bbiri ozikube abantu kye banakubuulira kuba abantu abantu bali neutral ozikube abantu babuuze ddala mu butuufu luyimba kibe tuba tugenda nalwo banagamba olulwe nja lumulekera mulo producer yabadde avuluba na buvulubanyi okitegeera zino style this is afro dancehall man Afro fusion, which take it up. Aba yimi tebamanyi neba producer amwe tebamanyi kola sound. What identifies an artist is the sound. If you call a music, you are not calling any music, make it like prune and beats from scratch, from what the air. Boba gena mu studio, what you should beat, and again, and I can't think it up. Kategoza, idea you are dena, you are going to beat your sons, they were producer. Ero sanga wichai no umuka no gama ntande yo tune okitegera nze ntandikira ku idea ne manya obuntu kiki yetaga ne nzikire wa producer ne manya which style okitegera tukiise wa okitegera tobula music wanga communicating na aba soko mbaka pela na tumaliza ayayaya ndimo gomonga sawe mbalu Tobye kuva mu buto paka bukulu nayimbanga mu buto nga baliita ddalunga ne kusomero nkubwa lwa butasiba bikalu Kati yawo munnange nenjiga ensi nenjanjitoba nendaba emikwane gitanzimba nenjebwaka nabonna batanjagaliza nem kani kusonga tunasonga mbere kani kufight tunafight back na nikisema usibishe we bado tunasonga na tutazidi kusonga uzanye roho kudanya Uganda, you'll get it.